Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Authority ne mbera yino jijawe gamba nti gwetwa kuti yatta before court. Salam sango. Na nkubadde bya Uganda ebimu buli kimu kisoboka. Bizo gendo okumaliza okuvaayo nga bagamba si ye yatta. Obo kiraba naye ng'ekituufu ekiriwo omuvubuka ono ye mwenyini yewako obujulizi ng'omugamba nti ekituufu gwe watta ko ye nti ye nze natta naye nalina mabanja mu nsonyi we nze natta naye yankambuwalira so omuvubuka ono ye yatta akkiriza nti ate lwaki ebintu babitwala gita bye batwala studio ngende nabyo wanabasasudde ndikomyewo nati nekitasoboka naye ng'ekituufu gwe yamutta. So kalungi Peter ye yatta yakozesa akasoka ine kiti kyali kya green, green blue. Ke yakozesa n'akawagala n'agenda natta omuntu. Byonna byennyini byonna binera naye mwennyini yabiwaddeko obujulizi era n'agamba asalina muntu mulala nali bw'omu. Bwe namanu mukuba ekiso wano mu bulago n'adduka nga ntidde n'enfuluma. Nduka wabweru nzijukira nga neerabiddeyo neerabirayo laptop bag yange. Bona koma ogishima namusanga ayavula. Mwenyini gwa yatunyumiza yes nti gwe yafumita namusanga ayavula afuluma wabula afuna obuyambi. Kyava agamba kantu alera prof baga yange nti ale keyboard ne jiteno njitwale. Kati alabika ne irabire simu je twatandikide ko kulaba nga tumufuna. Uganda byogere. Ata usate gira kamu, mtakata kwa nakata buti na nzibu kwa wakutio kundi. Mbata saa kumusu. Mte, arolo wache bintu wa vitu wala jita, vya watu wala mstodi. Mbata kami ndemu ni kita ni pia. Kwa ya nalindi msayo nene na vyo, wanawa sasubi. Mbata kumi yeo, nati ni kita sobo. Mbata saa kumusu. Nenge chitufu goe ya muta. Erinnya lyange nze Sonko Muhammad, nze ndi wa good talent mpagira ebitone. Ndina muganda wange ono soja M. Rashid. Twafuna ekikangabwa ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omukaaga. Bwe twaviibwako mukwano gwaffe yali producer mu studio eyitibwa Volume 24 producer Alano. Alano yatibwa bwattibwa omuvubuka yajja n'amuyingirira mu studio ku makya n'amufumita ekiso mu bulago era n'amutta. Abantu bangi abaze battibwa danzi ku mapesa ya tifa ba producers bangi abayimbi abantu ba bulijjo bana business naye nga tebamanyikako abantu batta bantu baabwe ensonga yali kino ekirala. Netwagala okubategeeza nti yatta producer Alano mukwate yakwatiddwa era netwogera naye. Kale oliko mukutu gwa Uganda byogere yonna gy'osinzira okubate ngo tulaba otugoberera we banywe balidde ddala kubiriza subscribinga okusharinga okommentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda byogere gamba ntukwata ku nsonga tugoberera nsonga tuvombola nsonga saako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo nze kakalaamu the answer wetugamba okugoberera ensonga ndowooza osobola okubate ngo okitegeera gwetudde naye wano
tugenda kuwaya wayamuke insonga mpitirivu muko kubanga byayise mu setago vonao kutuka wano kumulabanga atuse wano nokutuka nga ina mauri agesanya ngageno kubatenga atugambako so kunkwaniriza konyo nange sebo mukuruka kalam the answer good talent yegamba chi good talent tutambuza covid na yetu wano kulabanga tubao ngatambuza good talent ku mitimbagano na kasote kama good talent GUD space ne chigambo talent yes. Ko tufuna tuyiyatu yamba kubavuko kulaba na kulekera story ya full figure ne mtabani ne msaji ya mzala mwajikomi hao si anko video ku simu full figure tachagala kunda bako si chichi atego ina musango chi abantu mama nyira baloza ba mauli bajatamuri ya munko wa zabantu oba saga no abamu abayindi abambaloza nti abamauli bafuko ba bakozi bawe nti asolo mukubire simu na mumanyira na mukola chenda chayagala atwabuse naye katifa abamu tulina already je tukolera tina manya go kuma tulina company ze tugoberera tuliane katese okera bugezi kumacha kungubira ko daluna kumanyira bumanyizi boto so eso kacha byona omuntu obango ina radio jokolera enene mugwanga kisteke kubali oina nawe iyo oina mutimbagano Uganda byogere omuntu okola interview ngo omuntu omwade space lo wad respect yes ze namale banga songo ngakola interview yo mwana nga uliwekola story nga abantu no abantu nga bangamba lwachi omwana temu wabudi lwachi fulfigo laba yo wakabinyo I was trying to balance The story, yes. Omwana alime kuogera ya smartu atiro na yemwe ka respect ke kubanga mwana ine nyenye yo kuuma. Nayo atabambe nane charwani ya rwani na mwana. Anonya mwana gwe. Yanjiri byanyera abasinga ne bageza ko kungamba kolotia ne bakwira masimu. Ne tukeseringa kati fulufiga ndoza kati techi cha soboka. Ne mukulekera. Fulufiga. Ogiro ogruba nana ye. Fulufiga twa mukubira ko ku simu naline simpo ke nfaki simpo ke lanku bide ku simsimanya mabya kigayina. Ya mpereza nga fulufiga mtisa tisa. Nga mtisa tisa. Nga kapia sika kade. Ndunde kati okogera muko na yenega ka wiki nga sinye. Nangu bide ku simu lakona nge mbadde mbize nga njali mushida za bizibu. Na ye full figure cha yino okumanya omuna mauli lakole eje ogugwe na balancing story na kubira ku simu. Bwa kubira ku simu. Ate ne ku interview obango oziraba. Yes, ozi follow winga. Ogirabe iye. Oga katumku bide ku simu. No, ku story ye nga bweri. Full figure kwali. Okubaga yalina chance ye weza ako. Na story etali. Waye gwamufuna koko mukusoka na yogera. Ya, kuliko omwana yamufuna. Yes. Ne yakwata omwana oyo owa TVM bwe nali nkolagana naye na omwana oba yamuti yamugamba biki oba yamusettinga biki oba bayisettinga biki okuva ku olwo. Omuvuga ti yaddamu kuwa kintu kyonna. Fulufiga yandoza oba omulenzi yamutiisatiisa. Fulufiga yinza okola tiisatiisa omulenzi. Omulenzi n'ayogera ebitakwatagana. Nnyo olaba embeera ya Fulufiga ekyuse ku sayidi yange. Kirabika okuba ng'omulenzi yamugamba nti nze yapika oba omwana. Kati nze ye ng'ayagala kwerungiya. Oba kiri kye baagamba nti muli ku script ate gwaji wandika. Kati ye yalowooza nti. Gwamugamba tudde ku kino tudde ku kino. Fulufiga yakyuka. N'akyuka naye kati oyo omulenzi akubiddeko abantu bangi. Akubiddeko ba mama fiina. Akubiddeko ba bajjo. Akubiddeko ba bakasa ine kusasa. Murobaji wa mkubira mugamba ati ndi musajja munnange. Yaba kubira yale bajja kubira juzi na settinga na abantu bani kati juzi. Ne bajja ati bakutukire. Yaba tugenda kola tuje. Ne baga abanda ze story na jikola ko kina jikola. Timpulira awe kola ki? Na bala batandikira awe. Abala ba Uganda byogere na ne mukyala full figure cho ino okumanya nti osanga singa wakiza na yogera no mulenzi ono. Tetumanyi obaddala ya anoonya linnya obaddala mwayese biki kuba ye obuwoomi bwe obuwoomi bw'oyina ye engeri gyabutendamu tetwewuunyisa omukyala full figure kyayina okumanya fomvuko ne tukwogera naye nange nali mukozeeko emirundi ng'ebiri esatu asimpo ke yugi yalumiriza munange yakuzaalamu omwana Yes, ayo kituufu by the way. Simu ng'omugamba bivyo. N'omugamba nibivyo nagamba omwana wange. Aina akaseera kajjukiriramu n'alabya ddala nti we mwali mu kifo gundi. Kirabika. Oba bangali mwali musinganyemu. Osanga biyinza n'okuddamu ne bikwatagana. Ate by the way tanapowa. Namusanga ku polisi. Ngavuga byange. Ne mugambo va. Eje kirinya bigeyo wansi. Iranga naye abadde ava ku police. Ati olu minister kasaya musini kadde. Agende ku police, adamu ifollowing. Yatunye gaffe nzira musange eyo wansi andi mu byange. Nagamba mba kufuna barua. Mama wa mwana no mwana yenzo kuyo okubuza kitawe nga tinacho mugambo. Na ye kati eyo anyway. So kechi kuleseza lero. Tuddayo ku nsonga yo mwana Allen producer Aleno. Aleno ya. Yes. Ofollowing nsonga ze. Era bitutukidde olwa lero.
obadde okubiranga simu naye mbadde mulwadde yambadde okugamba ngamba nti at least mina kyemutuuseeko ku ki ani eyatta omulenzi oyo producer ku mulundi ogusoose okuwulirako nti omuntu afunye obwenkanya yadde ali mu ttaka mulundi ogusoose nti waliwo avuddeyo naniyewako obujulizi nti kituufu kuba kati tunulira radio radio baasiba oli gayi naye si teyakkiriza nnyo kiri awo mbu yamutta nono yakkiriza ebyaddala tutandikira awo aleno yafaatya era yaani okumujjukira obulungi Nabaga miyange nze Sonko Muhammad ndi wagudu talent tutumbula ebitone producer Alano ye Dravile Alano Alano yali producer nga akola mu studio itibwa 24 volume 24 nga mukama we mu studio eyo ye Soldier M Rashidi abasinga obumanyinga mulindo wa Rashidi minimu yakola ja charity nga era studio eyo ye volume 24 yakola nga kinene nnyo okulaba nga edduukirira abantu abali mbweta mu byaleyo gye bali Alano okuva lwe yafa eyatta Alano akalungi Peter omutuuze ku kyalo Wall Spring ekisangibwa mu Bweyogerere mu Kira Municipality wa Kiso District mu ggwanga lyaffe Uganda walumi abantu bangi waliwo abakadde abafa obulwadde n'enjala mu bitundu by'e Kayunga nga studio ne mwavanga akasente akakunganyizibwanga ne kagenda ne kayambako n'abantu abalala okulabanga ababayi contributing awamanyi ebintu bya charity nga bibeera so Alano bwe yafa abantu bangi abazze bakosebwa Alano afa atya oba Alano nze mumanya ntya ofongere kumanya Alano before kumanya ye nasoka manya mukama we Soldier M Rashidi nze nalikolerako wayiga ku ABS bamba kuyige wa ABS bwentyo kirira waliwo ettaawo eri ekawaala wabeerawo ababbi bangi mberi nzikirira yigako by that time yayina mukyala we yayina olubuto yampe mukyala gyali ebiri nina program gyali nkutudde nabo ngina bawanga amawulire wale segment gyinenga ngokubakolira nguze kamera empya na kanoni na ina mune kamera mpya yali sone abasajja na ina laptop baga nyimirizi ninde motoka banzi ja kukuba ne mabaka nengeri embali ne bansula ku imuli byola bakutawuli ekawala batandikira okukuba bayino bwambe ne bilala ne bafumita na ina CD za kazibwe Bashiri mbazira twatunda yes mbaka kawempe south kazibwe twakolanga na ye ebintu ebyenja olunga tunda CD ezalizi ngama ebintu nga bamfollowinga bimanyi bulungi nyo nkwamba kulembeze bya politics since chasing na amanyi lwe lwe bi okuwanyisa na ina msindi kimtoro jali nga 2.5 ku simu kulani yange MTN avuga malokunzi zebali mbajira muloko mu simu bafu na kasera akawera ko bakebira ngana sindi kide kazibe Bashiri mbazira sente emitwala 2.5 bagendo kebira balance ngosigadde ko nusuka sampin na jibawa bakebira ku simu endala in fact ku simu endala ku line endala teyali yange mukubante yali yange bambuza nga pin code ya line eyo Ababi batuuka ne ku seri erisatu. Omubbi yafuna time nga n'abantu bayitawo ebbali embali ne bimuli naye nga bankutta obulago bafumita obwambe mu matu muno banaye bankuba bampisa bubi nnyo. Ku last moment mbagamba naye pidi sigimanyi nti yani mbagamba ya maama pini ya maama simu line eyo ya maama era deputy simu simu yange tena kurejesa mu mobile money omwajja ye kiso ateke ku bulaga asalenga ebasala embuzi mune kyava mugamba muleke alabika. Tamanyi peni ya simu eno olaba yogedde ye mutine nalabika si ye tajikola ki tajimanyi kati ona ntasa agamba mune nto musala na ine simu zali satu nze eva mbane simu na ine simu zali satu kati mu simu satu bwe bankuba mu nsiko bakuchekera omu yeso kunzija mu simu ya smartphone najiteka mu nsa kati agamba mune to sala ndoza kirabika simu eri ntasa because ne munete yamanya nti olianzi ye mu simu kati awuno no wemponera ne bakwate nsa obanzi yamwe mu sipi ne banzi yamwe ngato socks kate bandeko obwerere ne bayitamu tukutawo tutunule mabega nti ne walula nezira kukubo nafuna wa boda yeyanzizaayo abamanya bulungi pastor yigeuwe yabiranga ne reserve force by that time reserve force yali yambalanga bola ababero diwe bambala edu yete nabakuja biyali abiranga nabao nene ngirije nabayitako kutuke wa mukazi wa yiga waguru tebategeera nanne kanganga zina sifana nikanga mfana nabo binaduka na yingira mu studio munda waliko program yali live ne bajimiriza mujumala wo mumbi una yingide Kamuvuka beta Abdalla Musoke. Abdalla producer wa Karo. Na kole wembo osera bano kati Abdalla Musoke yabagamba ono mumanyi ono guni nga siafana nika nemusati ngedu ngedu gadde. Abdalla anyamba mpa transport ne bamfunye moto kayamvuga ne nkomyo ne mfuno obujanjabi. Kati by that time mubatiranga abantu awo kayibanda yasima tukira kayibanda ono muli wembizi. Mune wasuna beni awo yasima tukirawo. Nabalala.
Dize natsi bamukone de Kireka Club Victoria. Mm. Oya rugenze rumaze radio afude. Okay 47 afude. Kalisoja M Rashid yawani kakaimba kabaita mazigage gwanga. Ngabuza anti ayimba gamba ani avunanyizibwa ko musayi oguyika. Ani avunanyizibwa eliba nansi abafa we bati bananga ani avunanyizibwa. Baka imane alano babiri. Mm. Maro kaulira baye bakomuntu benyinyi benayitamu musaba mugamba kaimba kantu kaddemu. Ntwala balinzi banga babiri drop king ne figo famous so baweramu abantu banamu luimba baluimba lufuruma. Wenagenda okubanga manya abavubuka bano alana abadeta ina problemu yonna. Kumbe bintu byetu imba byenyina ani avunanyizibwa alanogwe bata ayimba party nga agamba nti abantu emitima gyabwe giweddemu ekisa mutulesa amabujje tugenda kudda waffe lwaki mutta abantu kumbe bananga alano naye embeera yeemu gyagenda okukola ki okugenderamu alina wafa ennaku z'omwezi nga mmeka ennaku z'omwezi 18 esaawa obudde nga busaasaana omuvuka gwe beta kalungi pita ogw'omukaaga covid ya tubadde mu lockdown omuvuka pita yagula akambe nakageza ko nembitoke bino bya dala bino bya dala okubifuna nzengeje nanonyereza muzimu na maulida anyime enye byokunonyereza nanonyereza story ne Malawi ki nabanga ntimenti alano ye yatoli pita yata alano nenga sagala kwata pita nga simaze funa jitawe elije batwala nyagala njikwa tenga nino bujulizi nga tena waganira bale mega mati mpana za kuchalo family ya gundi yingirire ya gundi ya pita yagula gloves nagula akambe nakageza samne kagano kola yetri yingiro ko malina ku nga satu nakazza jeba wagalira nakawagala nakaleta na parking mu kisenge kye kiro akambe anateka mu ekijaketi ne gloves nalumba kisa 10 mwezi okumacha nakubira alano simu alano simu ya alano ekyali ku police era gati miskole zali satu yoko no linagulao na yingira munda ne fulanga zokola na muve mabega na mukube kisono kyali chimu wanno nakutulo musuwa msani kufuma munji na amuta enkera kumacha mvuka ba mita ice king muyimbi yali okireka nkubira simu gwe uno musudio bujojo ja producer wayo baamuse kwanze baamuse nkubira jaja bini kumacha tusinkana mukubo tuvuga pichi ya fetulumba ku chifo okutuka nga alano mulambo gukutukuba amaso yagudde wabweru because amfumitira mu studio najanga yewa lwafune kubuyambi manyiga mugweramu ku muyango ogwo kusatu awo nagwa nafa kubeerawo emiranga n'okwazirana abantu bakunganye obulumi bungi bagenda poliisi etekako omulambo eguvuga egutwala muvuga ogutwala omuvubuka ono kalungi pita gwe twakutte akomawo ajja n'omwana omulala muto wa myaka 15 ayina esimu gye yali azamanya ku mwana gye yakozesa okujja atono agamba alano ejjo namulekedde esimu yange zenyagala simu yange manya simu yange soja yatabuka n'abantu abalala olugamba tukabira muntu afudde gojo banja simu bagadde okuba abaana balina pikipiki kubajja bevugira bagitadde awo olwo producer Antonio yatalokolera bebe kulu sound bajja ebipiira moto kabatadde kubaana bagala okubookya ne mbagamba bannange muve kubaana abaana bato tebasobola kutta abantu tesobola kukola kikula kifaananako nga kino abaana mubaleke bali balisina mafuta bookya abaana ntaasa abaana kubamba amanyi bakukyalo kwembera ku Spring ate ndi mukulembeze bina ulikikewa bitya nti mob justice akoleddwa ku kitundu nga ndi mukulembeze nga nange wendi kumbe pita gwentaasa yennyini ye yasooli obukakafu bitambula waita time utanikoko hengera pita tunonya jita uyajibe eri bitu byozimbi ndo zanga 18-19 muvubuka muto ade yasoma na bubi ade na primary tana ingira na second 18-19 ali primary eh ade mu primary aita ingira nga second nze bangale malanga nyogera ko ne pita ngira kusomera tolo kaine mugamba to wa iguchyo gubade nga sino lyanga bali badenga basa ntrabi dibadenga lya primary kumbe pita munange ye yatto omuntu tujja tuketa kagere tunja tunonyereza tufuna kino na kino kitutegera nti pita yatto omuntu okutuuka okukwata pita okumutwala twogera ne pita kyatwali dakiika 3 ku ssaawa emu nga pita amaze okukkiriza nti nze yatta naye munsonyiwe bannange munsonyiwe olwo mumukwata after how many a week how many days yamutanga 18 ogw'omukaaga yagirimu okukkiriza ebyo okukkiriza ebyo byonna nakola kyamaanyi nnyo kyenyinza okugamba twabigambye down tetujja kubirekayo bwemba bakunzita mujja kunzita ayogera afa n'asirise bonna afa alano teyayogera yafa mu abamanyi oba olwa abasigala ebweru katonda yasinga okumanya pita n'abayambako nnyo okulaba nga pita akwatibwa omuntu gwe batta yali wange nali mumanyi butereevu nga n'embeera ze nzimanyi ekiranga alina abantu bangi bayamba akola ennyimba neyefiiriza n'afuna akasente katini sente ntuzikwata ntuzimujjako seuja n'agenda n'akola charity n'ayamba abantu mwemusa omuntu waffe gwe tumanyi ekirala pita era okwongera okumukwata pita alabika yayagala okola studio nga amaze ofuna gitane keyboard
alabe kayetaaga kamera kubanze ajjake wange kumuyange ekiro nenze nemulabukira nemulaba era mu time waita wiki nge mupita ntyo katumukwata nenga manno muvubuka alabika na serious ekyache nerabide lwe bagenda okuziika alano arua Ray era subira jita Peter jiyatola ngaje mu studio Ray bamumenye omukono nebo yali adde waka yasanga abavubuka mbu abali basobya kumuwala nabakubire ndu nagaluwanagana nabo ayagalwa taso muwala ne bamukobinyo ne bamumenye omukono complete ne bagumenyamu ne tugamba wali wano waluwe ekintu ekiri serious wano batuva kumukumu ngabo tuli akatolenga yutubadda fena fena group yaffe ne tugamba nomani ngamba engeja ali ntasanze bali basobya kumuwala ayinze bagude bwimushida za abalala kumbe Peter yajja alondola step by step nanga numbi ewaka baino mizeje bakola jja bwasanganga bayise oluwaya bo bati muluji ne bagula we kinyolo bwe kibaki ngakoli ko kufulu ngebyo ngabiganye bamanyo konkona sonko manager sonko manager sonko wa good talent kati bwogulawo omanyo gulira muntu wogwo omanyi ngayingira bulungi mu nyumba oba nina bo buzibu tutule nkubulire asobola kuba labu bazinti oboli mutu locho sebo tusibuti na kupometa ekiso olukuba okweka ngalashola kubira wonduru kugiza ko kya kubiri kati omuntu wakutira mu nyumba nga yingide buyingize wawete wali omuntu alaba afuna time we parking ano ku checkinga bina bya abayagalo ba masimu babuchi na fulma smart lena agenda gwinoza wa mumbere fanagana ko ngire so Peter twamulabukirira Peter ndumu kwata ne twogera ne Peter bina nabitugamba nabitunyonyola nze yamutta yagamanti yali amubanja nebimu abikunyanola banga bya bulimba because tekekero kumali nako kusinzira kuba nebe yaberanga nabe waka because twafuna statements ezawe kwa police ezaba na binja amubanja mungeri ki mbu yali amubanja simanyi ya muguza kamera na ata simanyi na na ata musasula mbona ngwala kupu na ata musasula yina gambo izeta jazija mbukwe kumuta ne mubuza nti ateka ti okumuta lwachi watwala kijita ne keyboard ko yembo nagala ambitu ale mbitunde nzizeo sente zange zembadde mubanja tawochitegeera kati so munange embozi nebera ngeri bwetu nga Peter omwana omuto nga yatta omuntu na yeri bana Uganda abatulaba bali emitala mayanja kuba Uganda begera biwa abantu bangi nabali mu gwanga Uganda omuvuga gwe batta yakola ebintu bingi abayimbi nga Richard Namiro Viper Ranking Henry Mwanje abave Kireka abasinga obunja abakulidde mu Kireka omuvuga ono bamumanyi ne studio bagimanyi na nyine soja M Rashid bamumanyi era studio ne yabayambako ekyokubiri abantu bangi abali eyo abazze battibwa ne batamanya ko mayitire nyagala mbajukize danizi ku mapesa yamale banga nga apocha ne bundu paka luyatuko okufa bamu kubasi mayi bamumenya kawanga omwana wabandi nafa nagwawo AK47 enfaye yafa nete twamanya AK47 ekitufu kyali ki bagamba gundi obenze bayi yamutaisa dakasemaye mu bino semaye bakaba mutugabwe bati oyo na agenda ebyamaze radio kale bayina gwe bakwatako Troy. Troy oba yakiriza bata yakiriza tetumanyi bebe kuru big size extra large muzukuru wa jajja fe jajja tibu bebe kuru wasima tukira Kireka Club Victoria munywanyi wo designers go imba na yoya kaimba fireband mu fireband na rugenda era no funo kutya kwa amanyi wakoma mukungu baga jana bavuka bangi bakanyama bali bakuma na balala nga tobitegira nti obachi alicho bachi design arts na agenda ngira bakugamba mmotu ya kuna design arts mbo yaita wao kumali mindo juu era eliko ne expose tv okumala time ekivulo kyogwira sawa nga muenda nejia nekola akabenje ntine kuna design arts kukubo okulira ne motoka bebe kulwe bali bali nagwa mwala oyo nafa na agenda tebamanya muntu yenna bana Uganda abali eyo bana business abantu abakola emirimu abali music industry mwenna mwenna abali eyo ku mulundi guno Katonda yatukolidde ekisa na atuyamba na atuwa omuvubuka goyinza okunyoma nga ye yatta omuntu so n'olwekyo mwali badde muvaye eri ensonga eno buli alaba video eno esaana like no commenting n'okugifowardingira omulala yasimatuka oba ayina omuntu ye yenna eyattibwa mwongere okwetegereza omuntu bina bye mbadde mpulirako nga bagamba nti yali ayagala kuyingira Illuminati yes awunawo tujjawo so mwegendereza abantu bemukola nabo ono yali amanyi alano n'amutta Katonda naye yongere otuyamba tumala omukwata atuwe ensonga ez'enjawulo lwaki yatta omuntu nga tubagambye nti ffe tulowooza nti yali ayagala kola studio kuba ne wake wo waliyo obutala bwa studio ekyo nekibaawo bwe kityo kuba kali afunye gita afunye keyboard ayinayo obutala nga ayagala kamera ndoza ku Sonko yali lina okuddako okutibwa then atwala ebyo ebintu ebirala angamba Sonko Sonko nawe kimanyi nali nina amabanja biki biki amanyaga yali ayina yabba ssente za nnyina ewaka maama bayina ekibiina ky'abakyala abeera okumpi ku kyalo yasala na jesente n'azitwala mama inamugamba mwana wange bichi bichi mama mama wabadachi manyi nti mubbi mama umono mwana wabadachi manyi nti oli mubbi na nkubade mutamani otwa mufutende tumusiba otunyigi desmet mina kempalane ne bilala achimanyi nti mubbi mutabaniwo
kuba ne babadde akolo badde obimanyi yakuba sente wakane mwayirizamu omwana omulale waka ne mutuka n'omugobe waka nengo kimanyi mutabani oyo azibye era gwe yateeka mutabani wo kuninga akuyambe aze sente z'ekibiina n'alyoka agenda natta omuntu kuba akomyewo sente zo simanyi oba we yatteri yazikomyawo. Wali badde otwebaza kukwatira mwana wo kumusiba n'atafa na mumbu justice because osanga bali badde bamwokya na bwokya okwongera okwogera naye n'okufuna information ku bantu abalala y'omuvubuka ono ng'alabika yali agala kuyingira Illuminati era be yagerako nabo yabagamba nti nze bansabira omuntu gw'ensinga okwagala okuwayo ntandikira ku maama ne kituzzaayo emabega ne tugamba nti oba yayagala kuba twamusanga apoota nga yagala afuna akasinda kokupoota kamuyambeko okusasula mba Illuminati bwajoyininga afuna obugagga omwana omuto ono kati ne kituzzaayo ku mbeera egamba nti oba yayagala jje ate alano omanyi babasaba abantu mu Illuminati kuba yasala kiso kimu wano ndozi oba afuna okuyiwa omusaayi bajajji oba bafuna omusaayi ndozi afuna oba ne sente zaawaayo mba Illuminati eri alyoka ajoyininga alyoka agenda aweeyo maama we n'abantu abalala so nakyo ne kituwewuunyisa. Banna bali lwabitugenanga nabo linga kyabagamba nti ne ku Facebook obaddenga teka ebifaananyi ng'afuusizaamu asemanyi ng'agakkapa ebifaananyi ebimu baabadde abaana babiraga nga babiraga ebifaananyi awo okwongera okakasa kiri nti alabika adde anoonya sente zimuyingiza Illuminati. So embeera n'ebeera ng'efaanana bw'etyo abantu babeera nga basigaza amaziga gira gitunda emitwalo etaano ne kibo nayo gitunda emitwalo etaano gy'emitwalo kumi ne naleka nga abantu enkumi n'ekumi. Obulamu bwonaona bwe yasaanyawo bwagwera mu mitwalo kumi gita gitunda emitwalo etaano nga gyemuzimbiridde because ina banne bijaitwa lojitaleka ne bajimugobya ne bajimusuli wabo ku mulyango ni keyboard keyboard tujinonyeza ebuze bwe twamukwata jita tubulira jina tukira ntumufune ntumukwata ntumuja kwa statement na gamba kituufu yes kituufu so, tutunde mu kamera wano ense kulaba ile bande yanyolwa ya nnyo kutemwe eri aliwo mu kitundu kye Kirekawo can we confirm nti omuntu gwe mwakutte era ngawo wasoma ku mawulire wabeerawo kye bayita suspect okuteebereza omuntu before nga tanaba kugenda nga bagenze mu kkooti bamusingisa omusango then awo n'alyoka becoming guilty about the case yamukwasa authority n'embeera yonna ogijjawo egamba nti gwe twakutte yeyatta before court batenabasala musango nankubadde ebya Uganda ebimu buli kimu kisoboka biyinza ogenda okumaliriza okuvaayo nga bagamba si yeyatta oba okiraba naye ng'ekituufu ekiriwo omuvubuka ono ye mwenyini yewaako obujulizi ng'omugamba nti ekituufu gw'owatta ko ye nti ye nze natta naye nalina mabanja mu nsonyi bwe nze natta naye yankambuwalira so omuvubuka ono ye yatta akkiriza era ne bwogeza kukubira omwogezi wa poliisi amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala KMP uloko wesigire naye akugamba nti information gye yabawa settlements akkiriza nti yatta omuntu so kalungi Peter ye yatta yakozesa akasoka alina ekiti kyali kya green green blue ke yakozesa n'akawagala n'agenda natta omuntu byonna byennyini byonna binera naye mwennyini yabewaddeko obujulizi era n'agamba saalina muntu mulala nalibwa omu bwe namaana omukuba ekiso wano mu bulago n'adduka nga ntidde n'enfuluma nduuka wabweru nzijjukira nga neerabiddeyo neerabirayo laputopu baaga yange bwe nakoma ogikima namusanga ayavula mwennyini yatunyumiza yes nti gwe yafumita namusanga ayavula afuluma wabweru afuna obuyambi kyava agamba kantwalira prof baga yange ntwale keyboard n'egiteno ngitwale kati alabika neerabire simu gye twatandikiddeko kulaba nga tumufuna era bwe twamukwata n'atugamba nti gitani tunda emitwalo etaano njiina mugende munoonye gundi yalina gita naye asooka tulima nti gita alina galama naye ng'abamu ku baabadde mbiina ebintu twakiwa tayimu kulaba nga tunoonya ani yatta omuntu waffe nga gita era omunnange sojemulashi namugamba gita terina galama bagenda tutambuliza bwerere kugenda ku saaki tonona n'amafuta kuba byagendamu sente nnyingi gita eri kuwola spring ne tunoonya na risikinga because agenda okuwera saawa bbiri ndakiika ngaano okuyingira saawa satu gita nga muze ofuna weeri nalina gita naye nga mufunye nayogera naye bulungi nga tetulina kikwetaaza munnammwe yabaguza gita twamukoteera yakkiriza so gyandugenda okukola statement n'agenda nakola statement this time twakola ne polisi bulungi munnange si bino nti ogeze kola statement nebakunywerezaayo nakola statement bulungi nnyo era nene ntumuta n'agenda naye bwebaguza kibu nakola statement nene ntumuleka n'agenda because tebalina buzibu oba okitegeera so nitubeera nga tulina ebizibiti ebyo naye ono si suspekiti nti bateebereza obanze oluzungu ntegeera bulala naye mu Luganda ono tateeberezebwa ono kituufu yatta omuntu era naye omusango n'agukkiriza n'engeri gye yakikolamu na buli kimu kyonna n'akinyonyola bulungi nnyo so ono yatta omuntu. Okay, abatulaba emboozi badde ekyasobola okweyongerayo ne Sonko naye nina show gye nkola ku Radio Simba badde nsaba tugikomye wano isetuuse njagala genda kukola mpola mpola naye at least kye tufunyeeko kimaze okubatakitulaga ne video ngamba obulina
Yes. Wewe mpubuka anga yogira. Tugira geza kwa kwata tubu gata gata. Atukujira ye chintu nga chi. Chiejo chenyini. Ye chino kwata ya chitambla. So, maybe dalebi nanda kutu jabba tukola chi. Kati jabba tuli wawo. Polisi. Polisi ye chileka ya mtu wale chila. Ni watu gamba nti ate chila ba mtu te chitalia. Ni tu gamba ya genze kwa mkoti. Polisi ye chileka ba tu gamba tanaba genda mkoti. Nene tutamanya atu kati ya chitalia nga tanagenda mkoti. Atepo yogira no mwogezi wa polisi. Yo mwogezi wa polisi akugamba. Nti omvubuka ba mtu wala mkoti ngena kuzo mwezi abidi mukaga. Guno? Yes, guno mwezi. Wangu kata 18 ni ba mtu wala mkoti ngena kuzo mwezi abidi mukaga. Luko wesijide yebu wa gamba. Na atepe tuwakula na boba nafe mwesango batu gamba tanaba genda mkoti. So tulinze batu gamba ebidi dako tulabe. Because wano justice yeta agise ebidi dala. Wadoli ya fata jakuda na ebe batila abantu babwe. Na abantu abalala abali eyo at least waliwo omuntu yakwatibwa kalungi pita nga yatta omuntu era nakkiriza nga yakozesa kaso n'asalanga embuzi n'afa. Olakulwa omusango mu kkooti oyagala luke lutya? Olakulwa omusango mu kkooti just bwina kuba bwenkanya. Ne problem gyoyinza okulaba okera ku makyanga ze nga yeegaana era ne bamuta afulumeyo because tumanya naffe tuli safe. Awo gyo okulabira problemu gyo okuddako nti naffe at least tunafuuka abalala ntambula obwereere. Naye twetaaga obwenkanya wadde waliwo omuntu eyafa naye obwenkanya bwa bwetaagisa. Naffe tuli baba kufa tuli fa bisonga bwe mwako olaze nakafiirwa kwa abantu abawera. Abantu b'okole spring mujukire semamba yinusu. Oyali munywanyi wange nnyunga nkyasoma senior 3 Kampala Islamic. Era abaana b'oko bamutira mu nyumba. Kwa baba muta abantu tebava bwe la kokola na yingira. Spring eringa ghetto. Wala spring ino telinga nga anti ghetto nnyo. Na abantu baje ne bagwa ku kitundu. Na abantu abato rusi kankumulire kwa kakalaamu. Olusi tunyusonga mubanyuwe njaga okuta abantu. Ngoli anyonjaga ine mtu makola, anyonjaga ikale nakubendu neeta wanya ikanenga tajja kubba mtu adokuba ko chakola omuntu. Ne bagamba ababi ababaira mugeto batta abantu bichibichi bambi nga kati ono pita ebamu kwa tapita tanyonjaga. Ne yawailizo mu kubanyuwe njaga mu kitundu echo. Nenga wallahi wadoli anyonjaga nenga ali amuwailiza. Obo kitegera. So olusi tuwailiza abanyuwe njaga. Nenga abatu tabe bajento mani bachaliba fe because chichi kiva mu mutima. Na nkwade walukala abanywe njaga ne baba ngate bakola ne baletero kole emisango ne abamba bako we bakoma ngatasola kola musango kutoka kutta muntu kati sono region na ekale nazo chute ne bongero kujinyweza musamu hao okay. Kubaka fetu bagambye kitundu ngabo chiimiride okay tweyanza nyo tweyanze ge decho cho tuseko ngamuna mauli limanyi cho ulira ne wakwada mayi percussion is of ne mna mauli ena wago akumusango ne guba kwe gutuka gutuka yes abango musirikali wa police na ulidenti ababadde musango anti katibwa ba credit nti bafunya omuntu na ulidenti bagwambi chepele banafe twakoze fe na musamulizanga ko bichepele atugambe chate kale olwakatana ne si anga Uganda mebaza mwe na mwe na basinzi de naje msiyo kwata mutulaba na baganda bange wetukola nabo abateka mwensimbi banapa ababit square collection basangibwa ku Gwanda Plaza basangibwa eri mu kisenyi ba mu kibuga wakati omaliro gwo kubiri KP84 nasolo genda eno efunya ku gwambalo bwo mulembe vovazi ngato perfume nabyo solo kwate ngo ofuna biva la Netherland kwate abiyingire gwanga lya Uganda ate kubeye ekisamusamu so kwate ngo gano kwatagana nabo tamula mune banapa ba NHK abo product bano bakola ku nsonga za kwate abakuzigula abichafu mu mubiri ndwadde za bukaba za bafunidiro wa saka dagala bafunidiro wa saka dagala ba musubiza musubizo kwa musubiza so kwate wa abuloba aonga ku popo irawo buloba wosolo kubwate ngo genda no so kwate wewe fulira kubagayi bano musoro kwate amukwatagana mungeri emo ba endala nzaka kalamu de ansa kulakira nesi ya Uganda ata 10 ampera ku 10 nesi nyinga chankola njia kuona kasasi COVID. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.